Kubaga ino musajja ne wo kubaga no uwo kakasebwa kasajja olina kayole ebigere ogenda kujanga 11 January 2023 Amazo kusayininga era fight jeriga bya January MTN Arena alikiri ya nyo mabanyabo sibanyera sabadde ninayo buzino bwo kubazinira ne kanindenga mazo kutulo musajja zo bandete dani zo bandete dani fomya mwe roli ya mulwanyi